Abasubuzi mukabuga kechengira mu district ye Wakiso bakeredde mu maziga olwenkuba namutikwa kedde okufudemba amazi negagwera mu maduuka agaabwe. Abakulembeze bechengira bagamba nti amazi okuyingirira emirimu gyabwe kivudde ku bizimbe ebipya ebizimbibwa n'ebitateekebwako myala egitambuza amazzi ago. Meya wa Kyengera Town Council Matthias Murumba wa Lukaga agambye nti bagenda kutuuza olutuulo lw'amangu basalire wamu amagezi. Ekiva ku kizimbe ky'omugagga Matovao yaziba emyala ne tumugambako sindika bayinginiya naye ndoza ne bakitwala for granted. Naye kati byayonoonesa ate nga tetulina bukakafu nti enkuba bw'eneddamu tebiddemu kwonooneka. Kati olwaleero njagala kutuuza lukiiko lw'abayinginiya, physical plan, IRS inspector, bambuulire lwaki tebaafaayo n'omugagga lwaki yakola ekyo okubeera ng'alumya abantu. Tetujja twetaaga enkulaakulana mu Kyengera Town Council, naye tojja kulaakulanya ozimba ekisinde ekipya ate ng'obonyaabonyaba osanzeemu ate nga be weetaaga be bakasitoma abo. Ngenda kukikolako olwaleero. Omukwanaganya w'emirimu gy'Obwakabaka mu ssaza Kkooki Oweekitiibwa Gertrude Nakalanzi Ssebuggwawo atendereza abantu abeewaddeyo okukola obutaweera okukyusa embeera z'abantu ba Kabaka n'okutuukiriza ebiruubirirwa by'Obwakabaka eby'okuzimba Buganda eggumidde. Mu bubaka bw'atiise yali omukiise mu lukiiko lw'essaza Kkooki munnamawulire omusomesa wa CBS Pewosa Ssekitende Erisa Nicholas ku mukolo munna CBS Pewosa Sanyu Aida Asmat kweyebaliza Katonda byamutuusizzaako omulina okuzimba ennyumba Matiribona ebitabago Rwanda Kkooki. Oweekitiibwa Ssebuggwawo agambye nti abantu bwe beewaayo okukola kiweesa Buganda ekitiibwa. Ono era akubiriza abakulembeze b'ekitundu kino okutuusa eddoboozi ly'abantu b'e Kkooki eribe kikwatako nti bano balina eddembe lyabwe eribaweebwa ssemateeka ate nga lya butonzi okweyagalira mu buwangwa bwe bakkiririzaamu. Saba malirize na kino abantu be Kkooki oboli awo sibo nana yaba singo obunji tuline nyike tunyigiriziddwa nange dembe lyange eryampeebwa Katonda okuzaalibwa ekitawanula mu Kkooki nga ndi Muganda nga n'abalala bwe balina eddembe okuzaalibwa nga banyankole ekyalulangira ekiziba oba nekayikolongo mu lwamaggwa dembe lyabwe okuzaalibwa Kkooki nga banyankole naye nange eddembe lyange okuzaalibwa nga ndi Muganda ekitawanulwa mu Kkooki eryo dembe lyange eryo wa Katonda mu buzaalirwano bwange. Kyokka ate era ddembe limpeebwa ssemateeka afuga eggwanga lino nga ssemateeka wa Uganda awa ebbeetu omuntu ow'engeri yonna okuwangaalira mu kitundu kyonna ekya Uganda. Kyokka era nina eddembe limpeebwa ssemateeka okugoberera ebyobuwangwa byange nga nze Omuganda. Nina eddembe limpeebwa ssemateeka okususuuta omukulembeze wange ow'ennono naye kaakati eggwanga lifugibwa mu ngeri kirino kubanga mundu yeyina okunsalirawo obuwangwa bwe nnina okugoberera. Nengenda mu kisaawe Rwanda nsuusuuta omukulembeze wange ow'ennono mpagire ebyemizannyo ebitumbula ebitone by'abantu n'okubawa ensimbi n'onzigirayo emmundu n'emiggo nzigye ku Kabaka wange. Nzeyo mu bitundu by'e Buddu ne mu masaza amalala gye ntera okutambulira bwe wabaawo ebikolwa ebikkakkanya Nnamulondo okutyoboola ekitiibwa ky'Obwakabaka attu kanso zimanyi okwekandagga ne bayisa ebite sibigaana abantu abeenonyeza ebyabwe okujjako abantu eddembe lyabwe okweyagalira mu buwangwa bwabwe. Sheikh Buruhani Center G omukulu w'ettwalire Kakuuto yakulembeddemu okusinza era n'akkaatiriza obukulu bw'okwebaza Katonda buli kadde. Ssentebe w'ekibiina kya Gaggawala CBS Pewosa Bitabago Group A Sanyu Ssenjumba atendereza enkola ya CBS Pewosa tekyusiza nnyo embeera z'abantu b'e Kkooki. Bemba wafe, webale nyo, tuokoze, webale nyo, webale ndala. Kukubele tuwa kula virazo, umulimo kwa mani nyo. Umaniwa tuwa tuingira Pewosa, batu gamba kunokuwa kulota. Chino chiroto, ulimutu kwa ingi, lovela ne chiroto cho. Nyeku ya nziza, memba muna kwa kulota, chitu ya nochitukiriza. Kione webale nyo, kubela ongo inachoblaze. Kafe, chetukia ndo kubela, nga tuko belero, kulaga nchi kalo mtu wali Pewosa. Kwa kwa ngeno kulaga watali Pewosa, basikiri, kwa kulaga Pewosa, chidunji nyo, kubaku kwa
weba si nosobola kufuna mu echo choyina obero mukomu bigo tasobola kola moli omu naba tumale okweka tanga olo funa mu okweka sobu okukuwa amani okukola echo chobo ulira kyoto cho walota. Sanyu Aida Asumati omujaguza yebaziza enkola ya CBS Pewosa emutusiza ku birungi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mukama mulungi, bannaye mukama mulungi, kusaidi yange. Bannaga bagenyi bange, soko peba za mwena. Tine ya ziza wambi mwebale kumbere lao. Zani Asimati umana omu, umana omu na kwa tuza wanabantu. Tine ya ziza mkwano ne ya zege. Tanina watu wabubu funanyi ziba, wabula masanyu manji. Nizani ya situla CBS Pewosa, nganinawa mukama wange. CBS Pewosa yange, chumungole pia mukama wadizeo. Akulira akakiiko akaddukanya eddwaliro lya Kikandwa Health Center 3 mu ggombolola y'e Sekanyonyi mu disitulikiti y'e Mityana, Henry Sebuufu awanjagidde Ssaabaminisita wa Uganda Robin Nabbanja atuukirize okweyama kwe okubawa ambulance ekyuma ekitangaaza omubiri kya scan n'ekyuma ekibika abaana abazaaliddwa nga tebanneetuuka. Sebuufu Henry abadde ayogerako ne bannamawulire ku mbeera embi enyiga abalwadde n'abasawo mu ddwaliro lya Kikandwa Health Center 3. N'agamba nti okuva eddwaliro lino lye lwaggulwawo tebafunanga ambulance, bakozesa mmotoka okutambuza abalwadde ate nga nayo oluusi efiira mu kkubo. Olunaku olwo ennyini watusuubiza okutuwa ambulance okusobola okutuyambako ku bakyala abalemereddwa n'abantu abaweddwa ifaalo batinetwala emityana n'abantu abafunye accident naye tekinnatuuka. Ekyokubiri, matenti yeyongedde okubaamu abakyala abazaala naye yatulakotwasiba ekyuma ekyokubika bana abaana batebanatuuka. Kisanze ekizibu nti abaana batebanatuuka okubajja wano tubatwala emityana okutufuna bana babikira naye kitwala ebbanga ddene olukisibirako n'okulemererwa abaana abo obutakula ne wano maama zaawe okusinziira otuyambe oyongere tudduukirira kubanga eddwaliro kubala waliggulawo abalwadde beyongedde okuba abangi naye ambulance n'ekyuma ekibugumya abaana abo. Ono era kinogwanyiza nti eddwaliro lino lisusse okubaamu omujjuzo ate nga n'ebikozesebwa bitono ddala. Abakyala ababalemereddwa oba abakyala ababazze nga tetusaba bakolako ffenna ku ddwaliro lya Kikandwa Center 3 oluusi emmotoka yange bebaawo nga namu tubatwala naye ate nga tesobola kubatwala bulungi kubanga mwetaaga omusawo omutwala bati eddwaliro litambula ambulance. Ono mutyaka amakipaga amazzi n'agenda ngaafuna obujjanjabi obw'enjawulo paka olumutuusa ku lifandi mamuwadde naye wano tulina ekizibu ky'amaanyi nnyo mu ddwaliro Kikandwa kuba tulina ambulance. Wesanga omulwadde ng'afuma omusawo naye omusawo gwa mubambi avuma wa bwereere kubanga eddagala tuba tulifunye n'ato omukyala ebyuma ebigenda mukama tebiriwo eby'omulembe. Eddwaliro lino lyaggulwawo Ssaabaminisita Nabbanja mu mwezi ogw'omukaaga omwaka guno era ku mukolo ogwo kwe yasinziira n'asuubiza okulidduukirira lituukane n'omutindo. Abakola omulimu ogw'okubala abantu abanaaganyulwa mu nteekateeka ya Parish Development Model mu disitulikiti y'Ekyotera bataamye obugo olw'obutasasulwa nsako yaabwe. Omusasi waffe Sozi Sekimpirwas yalina ebisingawo. Abavubuka banawala n'abalenzi abaweebwa omulimu ogw'okukunganya ebikwatagana ku bantu wakati mu kuteekateeka enteekateeka emanyiddwa nga Parish Development Model bebeesaza akajegere nga bagamba nti okuva lwe baamaliriza omulimu guno tebafunanga yadde omunwe gw'ennusu. Abantu bano basingaddwa mu ggombolola y'ekirumba bagamba nti wankubadde baawuliddeko nti ama districts amala gasasudde abantu bano kyokka mu disitulikiti ey'Ekyotera ensimbi zino zifuuse gannyana. Abavubuka bano bagamba nti bali basuubiziddwa emitwalo 300 mu baana b'amazzi omulimu guno ng'era bo baakukola bulungi ne bagumala kyokka disitulikiti yeefudde kyesirikidde. Ssentebe wa disitulikiti n'Ekyotera Patrick Kintu Kisekula avuddeyo n'agamba nti ensimbi ezaabwe era nezitekebwako akawunti ezaali za kusasula abakozi bano wabula zaali za kutandika kuteekateeka nteekateeka eno nti kyokka ate oluvannyuma ne bafuna amawulire agagamba nti ensimbi zaali zikereyeemu nga n'olwekyo na bano balina okulinda okutuuka ensimbi zino ezinaafulumizibwa. Era mu ngeri emu ssentebe wa disitulikiti eno Patrick Kintu Kisekula ategeezezza nga gavumenti bwe bakoze ekibi ekitagambika okuddira ensimbi ze baateeka mu bajeti n'abawaako akasimbi katono nnyo akagula kumpi obunyeebwa n'agamba zino ensimbi zaakulekebwa ku akawunti okutuuka lwe banaafuna kkooti ey'okubiri olubalyoke batandike okutambuza emirimu kubanga bo tebaagala kufaanana nga babbi.
Bwamana nokufuna milioni 15 ezengudo bampe milioni ya 3 koten. That is a nice. Ya sende zimbani nokufuna okukola mini ya government. Kulasi BSFM radio yobujaja nze sose chimpirwazi chotera. Enteka teka yokufukirire mwanyi tongozeddwa mu district ye Mubende okwongera ku bungi bwe mwanyi mu kitundu ekyo. Omulimisa wa district ye Mubende na Kibuka Esther ya tongoze enteka teka eno nakatiriza nti egenda kubayamba okwongera ku bungi bwe mwanyi mu kitundu n'okulwanisa obwavu mu bantu. Wano wetuzo okulonchinga abalimi bano baleeta okusaba kwabwe era nga mu kusaba okwo kola farm visits okuverifyinga tulabe obanga obukwakulizo project yenu bazituukiriza naye nga target ya Fenga district yatuwebwa ministry tuina target ya abalimi 3, 5, 3 netufuna 2 mu babiri kwabo ntandika okubateekateeka tubatwale mu procurement process era nga twa submitting on procurement abalimi 10, 15 kubalimi 10, 15 abalimi 8 bamaze okukola co-fund era nga sente zaabwe baziteeka ku Mubende general fund account era nga mwami Benoni wetuzze okulonchinga wano y'omu ku bo. Omwami ono asiimwe Benoni mwami mulimi wa mwanyi era nga obukwakulizo bwaffe yabuyita kubanga omulimi okufuna olina okubanga bino obituukiriza ng'olina amazzi agatakalira nga w'ogenda okukolera tewasukka mita 7 okuva amazzi we gali olina okubanga oli mwetegefu okubeera ng'osasula ekitundu ne gavumenti ekuteereka ekitundu. Ebibiina by'obwannakyewa mu disitulikiti y'e Kalungu bitongoze enteekateeka y'okutalaaga amasomero g'omu Kalungu nga bibangula abayizi okubatangira ebikolwa eby'obumenyi bw'amateeka. Subuga Muzaffaru. Ebibiina by'obwannakyewa bibakanye n'enteekateeka eno kuliko Uganda ey'enkya ssaako Kalungu District Farmers Association KADIFA ne Dream Implementation for the Youth and Community Development nga bino bivujjiriddwa aba Uganda Muslim Youth Development Forum nga mu nteekateeka eno abakulembeze b'abayizi 16 mu buli ssomero be bagenda okubangulibwa ku ngeri y'okukuumamu emirembe ssaako obutenyigira mu bikolwa eby'obukambwe ng'abakulu bagamba nti ebikolwa bino eby'obukambwe oluusi bitandika kireyo mbayizi ba masomero nebisasanira eggwanga lyonna nga kati basazeewo babangule abakulembeze b'abayizi bano ku ngeri y'okuziyizaamu ebikolwa bino eby'obukambwe n'oluvannyuma abakulembeze bano enjiri eno bagibunyise mbayizi bannaabwe ng'amasomero 4 ge gagenda okutandikirwako okuli senti bali ku dembe SS Lwabenge ssaako Crested High School Mukoko Holy Family SS Kyamulibwa ne Mapera Senior Secondary School mu Town Council ye Kalungu era omuduumizi wa polisi mu district Tene ye Kalungu Anyama Richard asinzidde wano nasanyukire enteekateeka eno kyokka n'agamba nti n'abavubuka abalala abatali mu masomero basaana bababuulirire ku nteekateeka eno. Muyungu Enulepo coordinator owa Uganda ey'enkya asinzidde mu kutongoza enteekateeka eno ku ofiisi ya Diso owa Kalungu neyeebaza aba Uganda Muslim Youth Development Forum olw'enteekateeka eno. Muyungu Enulepo agambye nti enteekateeka eno egenda kuyambako okunyweza ebyenjigiriza mu district ye Kalungu. Abayizi tubakubiriza basobola okufaayo ennyo okubeera nga basoma bulungi ate okunokwewala ebikolwa ebikambwe kuba ebikolwa ebyo biza ebyenjigiriza emabega biza eggwanga emabega ate n'ekitundu kyaffe okutwalira awamu era twebaza nnyo bapatena baffe aba Uganda Youth Development Forum bapateninga baffe naffe aba Uganda ey'enkya okulaba nti tuwa obukugu abaana abo abali mu masomero naddala mwaya institutions basobola okubeera nti beenyigira mu kusoma ebikolwa ebikambwe babireke ate ekyo kijja tuyamba ebyenjigiriza okubeera nga bitambula bulungi mu Kalungu district. Ku lwa CBS radio y'obujjajja nsubuga Muzaffaru e Kalungu mu Buddu. Abakulembeze bawakiso tawuni kansonga bakulembeddwamu genuine estates bakedde kola bulungi wansi ne basimba emiti n'okugaba omusaayi mu kibuga kye Wakiso. Sano Nkauma Masembe yalina ebisingawo. Kuba ekedde kufudemba naye tekireme tekiganyi bakulembeze ba Wakiso Town Council kukola bulungi bwansi nga begasi wamu ne Genuine Estates. Era Genuine Estates ewadde aba Town Council ebintu ebiwerako okukozesebwa mu nteekateeka eno. Meya mukazi Fredison Kasiwukira bw'abadde akwasibwa ebintu bino ategeezezza nti mu butuufu Genuine Estates babasoomoozezza nti naddala bakimanyi bulungi nti ekibuga kyonna okuba bulungi kiteekwa okuba nga kiyonjo naye atera okuba ekiyonjo
kasasiro byemu ku bintu ebikyasinze okubeeranga bitawanya ebibuga. Nebaza aba Union Estate banti batukwatidde Konga Waiso Town Council ne batuwa ebyo ebiyinza okutuyambako mu kaseera kano naddala ng'enkuba efudemba kubanga akatale kaffe wano abakatale we bali akatale si kateeketeeke kuba kateeketeeke just kabalinaanye so tebalina bikozesebwa bulungi naddala mu ngeri ya kasasiro. Kati Union Estate erina wetukwatiddeko neleta gabeji bini 10 bali wamu naffe mu kulabika nti abantu bayambibwa mukuuma obulamu bwabwe. Wabula akulira Genuine Estates mu kitundu kino William Bazad ategezeza nti ekigambo obuyonjo bo bakitwala nga kintu kikulu nnyo era abantu be Wakiso tubakubiriza okwongera okuuma obuyonjo mu kibuga kyaffe Wakiso naddala mu kibuga kino wetutunuulidde okubanga tufuna state status. Yensonga lwaki olunaku olwaleero tubawadde bins zino ebintu byonna ebikozesebwa mu kulongoosa obutale n'ekibuga kyennyini basobole byettanira babeere balamu nga Ssaabasajja Kabaka bw'atera otukubiriza okubeera abalamu. Kulwakya Bassa Kamasembe wano mu Wakiso mu katale. Awamu necho gemauli okuva mu bitundu bya Buganda nze isa jimbugwe batayambadde awangaale Ssaabasajja.